byewunyisa by'ensi eno omusajja ono buli muntu amumanyi era yali amuwuliddeko naye ate bino eno oyinza okuba nga tobiwulirangako. Musajja ono Allah tabaraka wa ta'ala yamuwa abaana. Abantu abasinga basuubira nti teyazaala wabula yazaala. Katonda yasooka n'amuwa omwana omulenzi abeera aweza emyaka ebiri Katonda n'amuggya mu bulamu bunene obw'ensi. Wali tebuli busa n'amwongereza dde ly'omwana omulenzi omulala. Omwana oyo naye abeera ayita myaka ebiri Katonda naye n'amujjulula. Abaana babiri abalenzi yabaziika n'omukono gwe. Waite banga tini Mukama Katonda n'amuwa abaana abawala bana. Omwana omuwala eyasooka yakula n'afumbirwa. Myaka gye nga 20 Allah tabaraka wa ta'ala n'amujjulula. N'afumbiza omwana owookubiri. Omwana oyo owookubiri n'awangaala mu bufumbo n'azaalayo n'ezzadde ery'omwana. Essanyu mwana wattu ne libuutikira famire olw'okuba nti kati famire etandise okufuna ebbugumu n'abazzukulu bazze. Mukyala ono omwana abeera tannaba kuweza mwaka naye Allah tabaraka wa ta'ala n'amujjulula. Abaana babiri balenzi abajjuludde, abaana babiri bawala abajjuludde. N'amuwa yalinawo omwana omuwala omulala ng'akyali muto, omuwala ono abeera aweza emyaka 17 naye Mukama Katonda n'amujjulula. Abaana basatu Katonda abatutte, abaana babiri abalenzi Katonda abatutte. Myaka egy'obukadde ng'atandise okukula omusajja ono Katonda n'amuwaayo ezzadde ery'omwana omulenzi era teyali mulala n'amutuuma erinnya Ibrahim. Yamwagala nnyo, yamusitulanga n'amutwala mu nnyumba za mikwano gye n'abagamba ta'ala wasallimu ala Ibrahim. Mujje bannange Ibrahimu mumutoolere ku salaamu olw'omukwano gwe yamulinako nti yamufuna myaka gya luvannyuma ng'akuze, giwandiise emyaka egy'akawungeezi. Omwana ono abeera bagamba nti abeera aweza emyaka ebiri, wakati w'emyaka ebiri n'ebiri ekitundu naye Mukama Katonda n'amujjulula. Abaana basatu balenzi, abaana basatu bawala yabaziika n'omukono gwe ogw'ekitiibwa. Agenda okufa ng'alinawo omwana omu omuwala naye n'ebyo byonna ono si mulala wabula ye musajja asinga okwagalwa era omusajja asinga ekitiibwa wansi w'enjuba ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ffenna gwe tumanyi, ffenna gwe twegomba, ffenna gwe tukakasa nti Katonda yamubundugulako buli kirungi ky'ensi naye n'ebyo manya nti mbulamu bwe byalimu. Nawe wabaako byagezesezza nabyo gumiikiriza. Oboolyawo Katonda ebigezo ebimu byatugezesa nabyo tatugezesa nabyo era tabituleetera wabutatwagala, abituleetera olw'okutaagala. N'ebyo byamanyi ffe bye tutamanyi era byatayinza kututegeeza budde bunene. Oluganda omulungi, gumiikiriza n'ebyo Katonda byaleese era okakase nti bivudde eri ye ajja tuwaamu ekirungi. Bwato sallallahu alaihi wasallam yafaanana n'abaana be. Naziika abaana basatu balenzi, naziika abaana basatu bawala nga baziika n'omukono gwe ogw'ekitiibwa. Yalabwako ku mwana eyasembayo ng'amaziga gattulukuka ayitamu amaziga. Basahaba ne bamubuuza nti lwaki okaaba, n'agaana nga ndi muntu nga mmwe, omutima gwange gulumwa bwe gulumwa amaziga ne gajja. Tusaba Katonda atukumire abaana baffe, atukumire byatuwadde, atuwe ogumiikiriza wabaako byatugezesezza nabyo. Tumegeera Mukama Katonda atuwe omukisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Visit the Google Play Store or the Apple App Store to download the Afro Mobile app.